Wewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Akati, omukyalo ono, erinnya lye ery'ekizungu, ye mire. Ate bw'aligenda akulirira, ojja kusanga nga bamuyita Miriya. Nabaga nti, tugenda wa mukadde Miriya. Oba Miriyola. Erinnya lya Mire lya Luzungu. Ate omuganda wa wano n'alituuma Miriya. Miriya. Era bano abakyala b'osanga eyo nga yafumbirwa alina ekibanja kikoma kuli nga yeesiba ekikubira ekigubye. Abaga tugenda wa mukadde Miriya nga mukuli obutiko buno bwe bavumbika mu ttooke yeekansa. Omugoyo ogwo bwe gutyo ayina bbaawe bonna bakaddiye abaga tugenda wa mukadde Miriya. Oluusi nga bw'agenda ewa mwannyina amuyita Miriyoola. Miriyoola nsanyuse okulaba. Emyaka egyo akutte akakapu. Katukusabire osobole okuwangaala. Batuko kuyita Miriya. Bannyoko abakadde abawangaddewo nga bakuyita Miriyoola. Miriyoola nazze. Olwo balina omukolo gw'olumbe. Miriyoola atuuse, ate oyo kaatuuse. Omusika tumuteeketeeke. Nga naawo ga ntuuse, ntuuse. Ewaka abaddeyo ebizibu biikirivu nte maze n'enzija. Miriyoola. Kaakati akyali muwala wa malala mbumire. Gwe Miriya. Akati mukyala Miriya. Mukyala Miriya wadde nga weddira ngabi ne tekijja kuŋŋana kukuddamu. Akati mukyala Miriya ogambye nti eyo gy'oli ku mulimu gy'okolera oloota nnyo. Mukamawo ng'azze n'abaana babiri naye ng'akuyita kugamba jangu eno. Naye okusinga ekirooto kino kifuna budde bwa misana. Buli lw'oteekawo omutwe mu budde bw'emisana oloota mukamawo ng'azze n'abaana babiri naye nga buli lw'omuloota omuloota akuyita jangu eno. Okitegedde? Akati n'ogamba nti bwagenda okwetegereza ennyo ate wagenda okulaba ng'ali mu kizikiza nga tomulaba. Kati n'omugamba nga sikulaba. Kati n'ovaayo eddoboozi ly'omukyala ne ligga nti sooka ojje omale okunaabako mu maaso olyoke omulabe n'ozuukuka. Kakati nnyabo buno obubaka. Oyo Kabaka yaakuyita. Kabaka yaakuyita. Buli lw'olaba ng'omuntu yenna ng'ali mu kizikiza. Abakabaka nga yaakuyita aba akyali mu katundutundu k'ekiddugavu. Era akatundutundu ako olw'ogenda okubika Kabaka omubika embikko ssatu. Bw'obeera Muganda obika olubugo oluddugavu n'ozzaako olumyufu n'olweru. Bw'obeera Mucwezi obika olugoye oluddugavu n'ozzaako olumyufu n'olweru. So erangi eno ey'olugoye oluddugavu oba olubugo oluddugavu balanya nti nkuwadde olubikko luno ne nkubikka mu langi yennyini mw'otambulira ey'ekiddugavu. Kusaba onzije mu kiddugavu onzize mu kyeru. Era nsaba ojjewo ekizikiza ekibadde mu maaso gange tandika okulaba gye ndaga. Era olubikko lwo lwe luno n'omubikka n'ozzaako olumyufu n'omusaba okkuteera emuzimu gwa bajjajjaabo okuddagula mulenga ekyamazima n'ekyobwenkanya. Bw'omala n'ozzaako olweru n'ogaba mukamange nsaba ebyange byonna obinzirize mu kitangaala mu bwerufu ng'akabonero kano ak'erangi enjeru ey'olubikko luno lwe nkubisse. Era nkusaba ositukire mu bwakizza onzirize ebyange byonna bye wanzijjako. Ze mbikko ssatu. Ky'ekizikiza kiri ky'olabye. Olina okukozesa embikko ezo ssatu n'ebirala ebigenderako era ng'olutabaalo bwe lubeera. Okitegedde? Akati nnyabo Miriya. Miriya bakuyita. Obubaka buno si bulungi kubulinda kandaalirira. Si kirungi kulinda busungu. Si kirungi
kutukiriza nsonga zino nga lubaale yava mu bintu by'okuyisa eddembe nga akuyita na busungu. Buli olwotanga ekirooto ng'ekyo kigeme, gema, gema embeera esobola okuggyawo, naawe nnyini olwotanga akuyita. Okitegedde, oyo Ssaabalongo, oyo Kabaka buli omulaba ng'azze n'abaana babiri, ye mukamawo, ate n'omala n'omulaba mu kizikiza. Mu katuntundu akaaboolugave yakkira mu katundu ak'erinnya erya Ssebwana. Ssebwana, Ssebwana bwa mbaata. Bwefaako bwokka, era mu kituntuntu kino kino ekya lubaale, bw'ogamba ng'oli n'agaana oba taataawo oba baganda bo oba bannyoko ne bagaana, baveeko, tuukiriza ensonga. Musajja oli omwali enkoko ye, kyokka ng'omaze bagamba balina kumala kugaana. Mu katuntuntu akookubiri, mu kika ky'abemmamba, yakkira mu katundu akasebaana. Sebaana, okitegedde? Sebaana ye Sebaana, kye kituntuntu bakigabanako ne Kabaka andawula. Ye nannyini baana ye Sebaana, ye Ssaabalongo, Ssewaswa, Ssewamala, ebituntuntu byonna bigabana kubanga atambula ne muganda we Waswa. Okitegedde? N'olwekyo akuyita, oliko empewo ya Kabaka, mulina amaanyi ga Kabaka mu nnyumba ya jjajjammwe. Kabaka akuyita, yakulonda, akugambye jangu, jangu jangu otegeere bino, be baana bano ababiri. Abaana ababiri baayina kitegeeza ye, ye yennyini be balonga ababiri mu bwakato n'obwawaswa. Ke katuntuntu akakuluma mu lubaale wammwe, katundu akakabaka bulamu ne Kabaka andawula. Omwana omu mukulu wa munne, naye akuyita mu bulungi. Tolinda kuloota ate ng'ogudde mu ntaana, basima entaana, bakola batya? Tolinda ebyo. Kitegedde? Funa essalira, ojje otereze ensonga za bajjajjaabo. Kansuubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.